Jebuvuddeko abakungu okuva mu ggwanga lya Uganda bali bakulembeddwa Minisita Mbeeza avunaanyizibwa ku nsonga z'abakozi Honorable Esther Anyakuni basinkana abakungu okuva mu ggwanga lya United Arab Emirates ne bakkaanya ku bannayuganda abaali bakwatiddwa ku misango emitonotono ko n'abo abaatwalibwa makampuni agambibwa okubeera nga tegali mu mateeka ne babula emirimu mu ggwanga eryo okuddizibwa okwaboobwe baddemu okutandika obulamu obupya. Otukidde onaku olwaleero nga bannayuganda 146 bwe bakomezebwawo kuno era nga n'abala basuubirwa okukomezebwawo. Ng'ayogerako ne bannamwoyo ku Media Center mu Kampala, Minisita ategeezezza nti omulimu guno bakyakukolera ddala okulaba nga bannayuganda tebafiira mu mawanga g'Abawalabu. Abaana 146 bwe bakatuuka mu ggwanga eggulo twafunyeeyo abalala ne leero 8 waliwo abali mu nnyonyi bagenda kutuuka wano Uganda bakomeo. Chukona kubiliza wa na Uganda wache kumye mbife vye nje ulumu guwange lia UAE. Okuvaayo wagende kubife vye ateke buwaonge na kwenkaga dezina guwaye zaba wivu kudizi wakuno. Okso ukuta asobula mbuwavwe. Kado nineyo jebatuade na kwenkaga wagende baripoti nge airport uba ku deportation center wasobolo kubwe wandisa bakomeo. Wanga ezena kwezivu wao simanyi wetu nagenda ate okudayo kugamba mutuyambe ate nga watu wadde enaku nkaga okulaba aba Saudi Arabia bakomawo ewaka. Kyokkoona abatodde n'ekyamange bataddewo abakugu mu kubudaabuda abantu bano okulaba nga bannayuganda abakosebwa babudaabudibwa olw'embeera gye badde bawangaaliramu. Omuyo abalina mental issues bagenda kubatuukirira babakansolinge bagenda kukola rehabilitation yaba abaana batuyambe Neri integration. Eranga ministry tugenda olumalo kufuna abaana amnesty ne pardon period bene gwerako tugenda kuandika cabinet paper eri cabinet tuweyo abaana baffe tulabe bwe tunasobola obayamba. Ye minisita w'ekisiikirize era omubaka akiikirira abantu b'ekyaddondo East mu kikulu eggwanga olukulu Honorable Anyakuni Mwada ayagala gavumenti eteekawo okunoonyereza okw'enjawulo ku ki ekikwasa bannayuganda mwaga Buwalabu okusinga okukola omulimu gw'okubazza obuzza kuno ate nga baba bagenze kunoonya nsimbi. Kikome kuba nti be basibye nti kati tupape wabeewo okuteeseganya bano bateebwe tunoonyereze ki ekivaako kuba nti bakwatibwa n'ekimu ku kyo. Bwabanga tasobola kukwiriziba kufuluma ng'avudde ku mulimu ebbanga lyamalanga asigadde muli bamugayira okufuluma era visa ye erina okuyitako ku expiringa so tulwane tulabe nga omuntu avudde ku mulimu ayagala okukomawo asobola okukomawo n'afuluma n'adda mu ggwanga lye. Njagala okwebaza ekitongole kya International Organization for Migration IOM kiikoze kinene nnyo okuba nti kitaasa okununula okubudaabuda okujjanjaba bannayuganda bangi abakukusibwa n'abo abakomezebwawo okuva ebweru w'eggwanga era kyekimu kukiyambye nnyo ku bannayuganda abajjibwa e Myanmar abava mu Middle East n'abana abava e Saudi ne gavumenti yakuno ne ministry bapapye ne bakola olukwesi kwesi buli akomawo ku kisaawe Entebbe nga bamutayizawo nga bamutwala lwampaka mweno mu VIP wingi mu conference hall nga babapaledinga nti be babaleese. Njagala otegeeza eggwanga bano bannayuganda gavumenti ya Uganda tinaba guliako tiketi wa deneji.